azze okwesimbawo era nga nzikiriza nti ngenda okuvuganya ku bubaka bwa Parliament oba Mukono Municipality. Omulundi guno gwokka Mukono Municipality ne Mukono ino okutwalira ewamu. Ekyo kye mwali mulindiridde ebbanga eddene essaawa etuuse okubeera nga nti Mukono ebaddewo ng'ekiikirirwa ku ma-TV so si mu Parliament wabula okusinga ku ma-TV mu kugera engero mu kukoca ebikoco mu kugereesa embeera yonna efaanana bwetyo naye sijja givuma nti nakyo kyali kiseera kyayo naye era essaawa etuuse n'omuntu n'abeera nga bwe bagamba nti omukyala yenna obukulu bw'omukyala the woman is all that she looks and how she behaves. Ekituufu kiri nti omuntu bw'akula era nga bwe kiri nti omuntu bw'akula edda bwe nali nga nkyali mwana muto bajjajja baatugereranga engero nga buli kitu kyonna kyayogera akiyisa mu ngero nakati kyeyoleka bulungi nnyo nti Mukono ekituufu tutuuse okubeera nga tuyinza okuba nga tufunye jjajja atugerera engero zijja kutunyumira naye kirungi kati kusaawa zino engero ziyinza otugererwako ku ma-TV ne mu meetings endala naye ku ssaawa zino omulembe guno gwe tuliko n'okugezesa kwe tulabyeko twetaagako ku mubaka ayinza okubeera nga alina kyagattako Mukono so si omubaka ayinza okubeerawo mu kugera engero y'okuvuma ezo ez'okuvuma ku mulundi guno nange nzikiriza nti nazze nywedde nti ezo engero ezijja okujja nga zivumwa navumwako nadda naye n'ebivumo ebyanvumibwako essaawa etuuse abaabivumo bisasulira naye nga nze ngasse nnyo nga nzize nga bannamukono ansa yaabwe mugifunira mu nze okuba nga Mukono etambula ng'edda mu maaso ng'erina ekijongerwako nga mu bukulembeze bonna bwe tutambuliddemu kubanga nze teri byakugereegeranya byakulowooza nti omuntu alowooze bulowooza Ssenyo nga Nduyani. Ekirungi ku mulundi guno okuvuganya kugenda kubeera ku bantu babiri abaabadde nga baweereza mu kitundu kye tulimu era buli omu alageko nti oli aweereza emyaka 25 nange aweerezaako emyaka 5 nze kyemusibirawo kiri kimu nti bw'aleeta byagasse ku Mukono ebiyinza okuwera ku koota y'ebyange n'akalulu nkavaamu so tukkiriza nti asigale ku leediyo ze ayogere ne ku zi TV ze naye ku ssaawa ey'obuweereza akirekera abakisobola nga Ssenyo nga Ndu. Eri emyaka gino era kyenzijja okugamba nti nga bannamukono ekitwongeddwako n'amadisitulikiti nga omuntu yenna atambulako okusinga ennyo bano abantu abamu bayinza oba nga tebamanyi naye tuyinza n'obageregeranyako olugazi etusemberedde erina population ey'abantu abatono nga n'ebintu ebiri ku national ebiyinza okulabibwako nga byosi byakkaayana nnyo nti omuntu kikutwalira amagezi mangi okukirengera gyekiri wabula okukimanya nti ekyo okukitoolawo okukireeta nekikulema bulemi nga kiri awo okuleeta ng'obutale n'osiŋŋaana nga lugazi erina akatale akayinza okusiŋŋana nga stalls ennyingi zonna teziri mu bantu wabula buno obwa wansi bwe bulimu bwe batundiramu bwokka neffe nga ffe ab'emukono ffe tukyalya ennyaanya eziri mu bisooto emmere eri mu bisooto just because kubanga omubaka alemedde okusaka ekintu kyalabako obulabi okugamba nti okuleeta okugenda kumakya n'ogamba nti value addition n'ogenda abatambula ku nguudo zonna ezo z'omu eastern nawala wonna wonna n'osiŋŋaana okulaba nga n'obutawuni obutono obuli eri bukulaga nti butawuni nga ddala olwa value addition ebusemberedde wabula okugjako kati ku ssaawa zino abakulembeze be tusinza okuba nabo wano emukono tebakulembeze ababeerawo nga bo bannakigwanyizi beeyagaliza bokka nga bokka ayogera nekyayogera ng'alimbalimba abantu nga sigamba nti ayogera kubanga alumirirwa abantu wabala ayogera abeere nga akozesa abantu bakuma omuliro agenda asinkane pulezidenti amuweemu ssente kubanga ekyo nkimanyi nti ekyo kyatambuliramu akuma omuliro mu bantu alabe nti era bwe temukoze bwe nti tugenda kuleeta embeera era omwenge abantu batamidde nnyo era etteeka ery'omwenge tuyinza okubuuza etteeka ly'omwenge lyalagawo okujjako okubeera okutiisa abali abagagga bajje bamugambe nti kyotutwala nnyo liretaawo tukuweemu ssente tuyinza okulaba embeera gye yakumamu omuliro ng'agamba nti simanya bino abakozi abagenda ebweru babonaabona nnyo etteeka bwe yali ng'abirondo yabituusaawa one kiba nti abantu abafaanana ngaabo babeera bagamba nti kankuma omuliro abagagga bajje bampe ssente kyenzikiriza ngaekyo kyabadde atambulirako so n'ebirala byonna ebyali nga biteekwa okuba nga bikolebwa wadde nga teyabiryamu ebyagaana pulojekiti zonna ezaali ng'eza World Bank biki ngezo zaafa n'okufa n'osiŋŋaana nga badde balwanagana n'owekitiibwa kagimu so mu mbeera efaanana bwetyo nze ŋŋamba nti ffe tetufaayo nga bannamukono era tetujja mumunyiigirako n'olunaku n'olumu
nti twalowooza nti omuntu ajja kutambula naye twakirabiraawo nga yenkola ze era tetujja mukyusa wabula kiri bannamukono ku ssaawa zino okubeera nga bagamba tukontinuinge n'omuntu abeerawo atugerera engero atukokyesa ebigolo avuma abantu bw'anaavuma ennyo naavuma omukulembeze w'eggwanga naavuma Ssenyonga Ndu naavuma gundi ebyo bitunaabeererako ngamba nti no that's why today nze neetengerya nti ebbanga lye tumaze mu byobufuzi ly'essaawa okubeera ng'omuntu osobola n'okuyimirira nga Ssenyonga Ndu bwenyimirira neŋŋamba tekineetaagisa byonna byabufuzi kubanga bannamukono bamanyi naye ye ne banga bamanyi okutuuka essaawa ino nabeera ng'afuuka kibowabowa n'okwekwata simanyi onamufuna amasannyalaze ng'awulira teyeesobola ye kubanga era awulira nga era akifulumya n'akiraga n'ebikolwa beera kikyoli era oyimirye ku lw'abantu obaweereze nga nze bwe nsazeewo ne ŋŋamba nti nze Ssenyonga Ndu saataga Pulezidenti Museveni kujja kunsitula mukono bannamukono Pulezidenti Museveni si ajja okujja agamba abe mukono Ssenyonga mulungi oba mubi no bannamukono bamanyi okusinga era balina omugamba Ssenyonga mulungi oba mubi naye nze nzikiriza obulungi bwange n'obubi bwange tujja bikwataganya ne bannamukono wensobeza banansonyiwa naye byensobola babimanyi nti Ssenyonga alina kyayinza okutugattako nga bwe nzize nga mbagattako